Ng'ennaku z'omwezi 16 kakiiko k'ebyokulonda kaalangirira Yoweri Kaguta Museveni ng'omukulembeze w'eggwanga oluvannyuma lw'okuwangula banne bwe baali mu lwokaano mu kalulu akaakulemberwa kampeyini ezaali ezavaawo mpiteewo naddala ku bawagizi b'oludda oluvuganya gavumenti. Okusinziira ku byalangirirwa kakiiko k'ebyokulonda, Pulezidenti Museveni yamegga banne n'ebitundu 5-8 n'obutundutundu 3-8 n'addirirwa munne bwe baali ku mbiranye Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ebitundu 3-5 n'obutundutundu 8. Olwaleero, Minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'omukulembeze w'eggwanga Esther Mbayo alangiridde enteekateeka z'emikolo egy'okulayiza Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni okuddamu okufuga eggwanga lino emyaka emirala 5 era emikolo gyakubaho ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi guno ku kisaawe Kololo. Mu kulayizibwa kuno alina bingi byaweebwa, mulimu ssemateeka wa Uganda, ne mubeeramu flaga ya Uganda, ne mubeeramu standard flaga y'obwa president. Minisita ategeezezza nti emikolo gyakukwatibwa wansi w'omulamwa kampeyini za NRM kwe zaatambulira ogwa Securing the Future, nga kino minisita ategeezezza nti kyeyolekera mu mirembe gavumenti eno gye yaleeta. Katuli sekiwa kuba tulina eddembe, tukola buli kye twagala kyonna. Bannamawulire mukimanyi, waliwo eddembe ly'okweyogerera. Buli omu n'ayogera nga kyayagala, naye n'atakwatibwako. Mu nsi endala, bw'oyogera ku mukulembeze w'eggwanga, onaku olwo oyinza okuluzibya nga oli mu kkomera oba nga toliiwo. Omukolo ogugenda kubeera gw'abantu balondemu, era abo bokka abagwa mu kiti ky'abavuganyako ku kifo kya Pulezidenti, baminisita, abakulembeze ba NRM ab'oku ntikko, abaka ba Palamenti ya kuno n'eya East Africa, ssaako ne bannaddiini wamu ne bannamukisa abalala. Nga gugenda kutandika essaawa emu ey'okumakya, era gugenda kukolebwa mu ngeri eya kina ssaayansi oluvannyuma olw'ekimbe olwa ssenyiga omukambwe eyatugwira COVID-19. Ono era ategeezezza nti abakulembeze b'amawanga g'ebweru abasoba 42 be bayitiddwa okuva mu nsi ez'enjawulo okubaawo ng'abajulizi ng'omukulembeze alayizibwa okuddamu okukwata enkasi. Mulimu abakungu 17 abagenda okuva buli ku district ne mubeeramu bammemba ba Palamenti abalonde kubanga bagenda okuwitnessinga oba okubeerawo ng'abajulizi nga Pulezidenti waabwe alayira. Oba wateekeddwa okubeerawo bonna abeesimbawo ku ntebe y'obwa Pulezidenti abanajja naye nga bonna twabayise. Abakulembeze b'ennono abatondotondo be tunaabatuyise. Wabula alabudde abo bonna abalowooza nti bayinza okugootaanya emikolo egy'okulayira n'agamba nti anaakwatibwako kaakumujjutuka. Abagamba okwekalakaasa olunaku olwo, njagala okubategeeza nti politicking yaggwa, kye tuba tukola tugambe bannayuganda okwenyigira mu mirimu. Kinajjukirwa nti okulonda kw'omukulembeze w'eggwanga kwaliwo ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi gwa January, ng'abantu 10 be baavuganya ku kifo kino kwali munna NRM Yoweri Kaguta Museveni. Mu kiseera kino agenda okulayizibwa, munnakibiina ki NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu yakwata ekyokubiri, Norbert Mao owa DP, munnamagye Henry Tumukunde, Nancy Kalembe, John Katumba, Mugisha Muntu, Joseph Kableta, ssaako ne munna FDC Patrick Oboya Muriat n'abalala.